Bizibu bingi byoyita mu bireketo binze bimukwase ye kubanga ye abisobola. Bizibu bingi byoyita mu bireketo binze bimukwase ye kubanga ye abisobola. Alaba Ugandan Lifestyle Channel ya fengu nkubuza kwa mkwano ncho gambo cha obula mbugamba buta bina bina biokola bidi bita mkwano bita ambla obaneda eno ya programu ya fe emanyidu angabia na kumwa manyida vichi mutufu ebituka kubantu ensangi zineno mbele achijewaita munga mutufu eba nyigirizanga gwandi badeyo alie world one jitegede nobelanga usubo kolachi nobelanga usubo lobaya amba chamo ino kumanyanti abantu baita mbele nyinji nyonyonyo atebelanga eba nyigiriza nenga alie world takolachi tachimanyinti nonti abantu baneno jewai neno neno kuyugana lifestyle woka kawo manyira ntino nti abantu baneno bakola ki abantu baneno je bali nga sera bidde nzemba bazija hora okubera nga nkutusa ko program eno eranga olunaku orale tuli eno kawala no mchala Brenda eranga agenda twe yanjulia atubulire mbera ki jaita mbutufu yani je andi agadde abantu babera nga bakola ki abantu babere nga bamanya mukwano je bali kale nawe je bali konyabo alenga sanso kula nango kusanga. Kati abalabi baffe bandyagadde obere ng'obannyonnyola amannyago, embeera gy'oyitamu, amakaago, obufumbo obuli kimu kuba nga bandyagadde okumanya basootegera obuwonvu n'obuko obw'ensonga z'omukwano. Embeera gye mpitamu amannya gange bampita Awino Annette Brenda nga nsinzidde wano Kawala. Embeera gye mpitamu kale nali nga mpangisa okitegeera. Nga mpangisa nenga embeera gye mpitamu si nnungi balandoodi omanya embeera y'okupangisa kiki si nnungi olumu abalandoodi nga si bangu kitegeera atuuka ekiseera nga landoodi n'ankanyugira eggundi naye wanantu nali nagulawo nenjija nenkola ki nenzimbawo ennyumba akakayumba koolaba naye kati obuzibu ennina kati nga olabaga n'amazzi kitegeera kati nina obuzibu nti bw'amazzi nti neetaaga ettaka kitegeera netaka ettaka okulanga abantu wano nsobola okukolawo nga kuki nayo nsobola okufaananga kati nga waliwo olaba wali olaba nti wakalu naye nga weetaaga ttaka kitegeera ndooza bye bimu ku bintu bye mpitamu ebinyigiriza ebintu ebisinga okunyigiriza ebimu oba ebizibu bye mpitamu byensoomooza mirimu biki ebyo kitegeera. Kati waneno badde omazeewo bbanga ki wano bali naakazi emyezi giringa kuba najja mu gwa kubiri nakazimbawo. Kati waneno obeerawo na mwami n'abaana oba obeerawo wekka n'abaana bo? Beerawo n'omwami n'abaana. Omulungi atulaba nga tukyenga ne programu yaffe nga tubuuza Brenda atubuulire mutufu Brenda kyenjagala okumanya owangalirawo waneno mu sizoni y'enkuba abaana wano kibeera kitya kubanga sikitegeera bulungi tuzze amazzi gatuli eno waggulu mu magulu kati ng'osanze gasse kati awo osanze nga gasse wansi kuba gabadde manyi gakomanga eri nga gakutuuka n'eno okitegeera amazzi we gajja kati wano wendi ninga ngaali mu senta yaago twagava eri yonna eri ebibira ebigulu nti banabikola bulungi gaba gatuukira wano kati ate mu nsala y'enkuba ate nze mbeera bubi nnyo kuba gampisa bubi tofulumirako ddala nnyumba kugamba obeera omwo era nina okubeeramu ne nninda amazzi gakke nendyoka nfuluma. Kati olwo kikolo kya kubanga abaana baba balina okulya oba olina ogenda ogula emmere kibiki obitegedde kati awo mba nsobola okwewaliza ninyina nengula kuba abaana mba sirina bakkiriza kukola ki okufuluma mu nnyumba naye nga mba nina okuba nga mbakola ki okubayiza ekyokulya. Naye kati baabaana ensonga eno kugamba amazzi ffe abakulu ogatukomedde nga muno kati abaana baba balina okubeera nga bagenda osoma bo bakikola batya bayitawo batya
era mwene embeera kwa gamazi abana baba bagenda okusoma ng'enkuba ezenga y'amaanyi wetyo basi bakkiriza kukola ki kugenda kuba balina ngeri gy'osobola kubayisaawo kugenda ane ndoza abatulaba ensonga muzira omukyala wuno abonaabona n'amazzi waayita kugamba bannanga amazzi kyaka gatuuka ne mu nnyumba n'akola ki n'abula waateeka oluba naye nga kyembuuza ne Mayonga ye bakoledde ki kubanga sisuubi okubanga nti temanyi nsonga eno ekimanyiiko yalezeeko wano baali babalambuddeko oba mu abateyogerangako ne masigiwulirangako ngezi wano ng'etulambudde pozi nawirako mu ŋŋambo nga ye ate yeyagala tugobawo bugobi okubanga tuvaawo ate kyonga kibi nnyo bannaye bo baagala tugobawo bugobi ne maye yagala tugobawo goge mazima mbeera bannange mukwano Brenda nina n'ensonga endala njagala okumanya kubanga abaana ndabidde ddala nga bato abaana abo kyemmanyi abamu bafuka ku buliri bafuka ku buliri kati bannaye oba ekyo kikola otya kubanga munange enfayisi oba olina ogiggyayo ogyanika ate kati ogyanika mazzi oba kitegeere ensonga okalaba kawaya ako kwenteeka akakawaya kenteeka nensobola okubanga nteekako ebikunta byabwe nebigira nebikala bannange embeera yo nga mbi ddala bannange kuba kati tebisobola kuvaayo nebiwanukayo nebigwa mu mazzi ate nodda mulosi yakubiri bannaye kati awo ba oba olina okwegendeza okulaba nga byoteekako olina oteekako bitono bisobole obutagwa ki mu mazzi kati ngaawo olaba ebyo ebikunta tubiteekako okwo nandyagadde ate ndaba ekiri eri munda jankuyingize mu nyumba kale mukwano ndaba ekiri mu nyumba kale tubasanyukidde aba ttivi eno amannya agange nze Robert Ssenyonjo abasinga bamanyi lyaboogere mwebale tukyalirako mu kitogo kyaffe emmanga eno bayinza okumpaayoko ku bimu ebiyinza okunyanguyira naye tusaba ku buyambi bw'okutudduukirira nga kutuwaayo ku ttaka nange ne muvuzi wa booda naye siina mulimu saba yenna yenna ayinayo omulimu anfunireyo mamange ensonga zeezo abalabi baffe ensonga zeezo omwami wuuno omukyala wuuno babeera mu kitoogo amazzi gabatawaanya naye tugenda kwongera okwogerako nabo batubuulya sitoore yaabwe bajja batya okubeera nga babeera mu kifo kineeno mukwano Brenda tugenda tandikira we twakome so kati ogenda kutunyonnyola obulamu bugwe nga ggwe bwagamba wavaawa bakuzaala ddi ozaalibwawa bazadde bo ebyo byonna byonna twandibyagadde okubeera nga tukola ki okubeera nga tubimanya so ogenda kwogerako n'abalabi baffe obanyonnyole buli kimu kati nga nabagambye nti amannya gange bamita Brenda Anet nze banzaala Kitigoma ku Jinja Road ebanzaala ekyalo kye nakwirako bakiyita Kunkobbi kiri eyo nakulira mu maka kuba kitange yafa bangama yafa ndi wawiki yeyo saamulabako kati ne mba nasigaza tata muganda wa tata wange yankuza bali bamuyita omwami Owele Francis ne naye yava mu bulamu bw'ensi juzi wano kati obulamu bwe nakuliramu tebwali bwangu kuba taata ono yali tatera kubeerawo nakulira mu mbeera tiyali nyangu nnyo yali yakunyigirizibwa kitegeera nobeera nga notuuka nga sukulu fiizi gw'omweweerera kale yali mbi nnyo mbeera gyezenagira osooka osimbe wakatikati gwe sukulu fiizi wamweweerera ng'otakolanga mulimu ki nagendanga mu kibira ne ntema enku ezo nenzitwala ne nzitambuza nensobola okuba nga nsobola okufunamu sukulu fiizi
kuba nazitambuzanga kuba otema enku n'ozitwala n'ozitematema tandika mu bitano bitano kati n'otwala enkuba za nga 12 ebinwa bina n'ogera nga obitambuza n'okuba nunona n'ebirala n'amanda ago atwala n'ag'amanda nga tugatambuza enku n'amanda wabijjanga mu sente mmeka era ku ssomero baabasabanga fiizi yenkana ti kati nakikolanga we nti nyonkera ku makya wemba nkomyewo nti ku ssaawa 12 nga nkeera nkiriza ku 12 nga ngenda nga nnoonya enku kati ku makya ez'enku oluusi nali nsobola ozikolamu kati nga wengambe ntosobola otwala lu wakuba nti gy'oba ogenze oba tolinayo bakasitoma kitegedde ati oluusi osobola okutwala ez'enku n'ofuna kyansi ne bazigula mangu 12 n'okoma nonona lutu ki endala naye ng'enku ezo ogenda mu kibira n'osaaba oba n'ozitema n'ozikola ki n'ozireeta aye embeera gye nnakuliramu kati w'obeera ng'okuŋŋanyiza ez'enku n'ozireeta kuba twasinga nnyo okuba nga nsinga kukola nnyo mu olide okuba nga ntereka ezo sente kuba nakwatanga sente n'eziteresa oyo maama wange oyo mukatata wange eyansigaza yalina omukyala kwabangamba omukazi oyo eyakola si yeyankuza nga maama wange ansuddewo kyogamba maama we yakusuulawo obusuuzi munange baŋŋamba tata wange bwe yafa maama nansuulawo n'atamba n'akola ki n'agenda kati maama we yagenda katuna omukyala yeyankuza yeyankuza ng'eyandabiranga mpisanga omwana we era ng'era kali tekabulamu nga wekimanyi embeera gyo gye nakuliramu yo yali mbi nga teyeyagaza kati okaseera kaatuuka maama wange eyansuulawo n'akomawo maama wange eyansuulawo yakomawo anzalira ddala bwe yadda n'ayagala okuba nga nnina okubeera n'ani okubeera naye naye nga nawulirako nga mutata wange yali yalaama nneme kubeera na maama kati maama wange bwe yankomyawo nkugamba nti nowaawe ofunye omukwano gwa maama maama yampisanga bubi ekitegeera kuba nina n'akaseera namubuuzako nemubuuza naye maama gunzaala mumbeera gye yali akola ki gye yali ampisaamu bino nali njagala nnyo okusoma naye natuuka ne mba nga nkoze ki annemereddwa kuba imagine wakeranga ku makya ogenda akawungeezi n'okomawo ogenda akawungeezi n'ogenda ne mu kibira n'onoonya enku sigala n'ozikomyawo n'okomawo awo nno ndi ne maama nga nzalira ddala kati ng'ate nze alina okulabirira amaki amaka ekitegeera ng'ogenda ku makya n'ogenda n'oleeta enku ezo n'okera ate akawungeezi ku makya olina ogenda n'ozitunda ogenda otuuka ku ssomero ng'ate olireeti nga ne ku ssomero olina ofuna emigo gyayo kakati wava ddi ewa maama oli omuto eyakuza ogende ewa maama wo eyankuza baali baapanga nze nalaba nga just baali mu lukwe nga ogamba nti baali mu lukwe ngo naŋŋamba nti anjagala n'oli agamba nti nno kati taata ekiseera ekyo taata yali taliiwo yali agenze sudaani nga taliiwo kati bakozesa kaakakisokwa nga nsobola okubeera ne maama ono anzalira ddala naye ng'olukwe lwava eri kiranga kyali munenge y'obujjabujja kuba nali mugezi ate ng'abaana bali si bagezi nze ngamba wava buki obuzibu obwo kuba nali mugezi ate nga bali abaana sibaki si bagezi wadde ng' embeera yonna yonna nga nagiyitangamu naye ate nga nsobola okuba nga nsobola okukola ki obulungi ngamba ensonga eyo oba baki kale ne bakikolayo batu n'afuna nti antwala maama anzalira ddala nti antwala mbeera ewuwe n'ate nga naye akola ki ancunya kuba yali tanjagalirako ddala amazima ga katonda nanga batulaba embeera yeyo bamaama bazaala abaana nga temubaagala bannange mwebuulirire kubanga guli guba musaayi gwe bannaaye abatagenda kufunayo maama mulala atali gwe bannaaye so mukwano Brenda weeyongere ng'otunyonyola maama ono ye yali akola mulimu ki yali akola nga obanga takola ng'alinda ggwe olabirye efamire n'okusoma osome sikitegeera bulungi maama yali takola mulimu kuba omulimu gwo nga gwe twalira gwe tulina nga gutugamba gwe tuyimiriddeko era okwo kutunda manda kuleeta nku ezo kuba nga zetutunda gwe gwalinga omulimu nga gwe tuyimiriddeko so kati wagenda ewa maama wo wali mu klasi ki bwe nagenda ewa maama wange nali mu P4 nali mu P4 wakola ebyo byonna okyaba enku n'ozitunda mu P4 kati nasooka mugundi mu P1 P2 gavumenti yali empeerera waliwo kati waliwo essomero nali nsomera nga la gavumenti naye nga bampeerera kuba nze okulira okwange bangi nasooka ninja ne nkulira eno mu bazungu e Kampala naye tebampeerera
kati visa yabwe yakugwako kubanga bagenda nga gundi yabwe weddeko ne bansaba abantu ale ebweru kati tata wange nannemesa okola ki ogende ebweru kitegedde kati awo we nadda kuba nalina emyaka kati awo musanvu nalina emyaka musanvu nga sisomangako kati enge gye najja nti nali mbadde mu bazungu nti ng'oluzungu ndumanyi nnyo awe nafunira chance okuba nga nsomera ki obwereere mu ssomero eryo Kyogamba wasoka bela mbazungu n'oloko bela watatawo omuto oba kati mu bazungu bantwala nga nnyo emyaka banga babantwala nga nnyo emyaka nga ebiri awo kati kwe kubeerayo nembera yako gye myaka ebiri paka ku myaka gye omusanvu kati ekyaleeta obuzibu kubanga bali baali bakoze eki nga guni yaabwe yaggwako kwe kuba kati awo n'enzirayo wenaddayo kati eno embeera yo gye nalimu kakyegamba nti obaala kakyalimu n'obujja embeera gye nakuliramu bakwagala tebakwagala kuba kati engeyakirala obujja bwajja nti kuba nti tata wange yali anjagala nnyo oye eyankuza atanzaatira ddala yali anjagala nnyo era nga tusobola kumanya ti oba si yakola ki si yanzaala ewava ngamba wevavaawo obuzibu nga waabeera bakulaga nti bakwagala ne waavaawo ate nga bakucunya togenda tunyumiza wane wabeerera ewa maama naera otukojja okusanga omwami wono we nabeerera ewa maama olw'okuba nti nali nyigizibwa nali wa maama nga womanyi nti oli mwana musomi okera ekiro ekyo ogera n'oleeta enkwe ezo n'oziteeka olusi n'enkwata enkwe ezo n'ozitwalayo mu gundi n'ozitwalayo akawungeezi n'ozireeta naye embeera yasinganga okunyiga nnyo ti ssente ezo nze yali azikola kitegeera nga sente zonzanzi naye ng'oyinza n'okudda ewaka nga tiwali kyakulya ne bagamba genda onoonye ekyokola ki ekyokulya imagine wagenze ku makya gwozinyonyeza tolidde kyakulya ate ne bakusindika mbu atoddeyo okole ki onoonye ebirala kale ne mba nga mpisibwa nnyo muguni embeera yali mbi nnyo kati ekyasinga n'okunyiiza ekirala ti sente ate ze nakuŋŋaanya nga zigamba nti weeweerire kitegeera osanga nga zikozesezaamu ebirala bakugobya sukulu fiizi sente tozimuteresezza kubanga sente nkwatanga sente n'obikola ki n'ozimuteresa kitegeera ate ng'azikozesezza nga wali gambe ntino maama munange sente batingobya sukulu fiizi sente ze nakuwa nga kuddako nga kuba yampisanga bubi nga nkubiira ddala nno nga mpisiza ddala nga mutujju kitegeera natuuka ne neekyawa we neekyawa kuba nagendanga n'okomawo nakuba emigo nti obadde mubavuka kuba nalinawo emyaka gujali 12 nalina emyaka 12 we natuuka okubanga neekyaye kuba nakoma mu p6 nakomako kubanga newedde kutuukako ekyo mu p6 bwe natuuka nga neekyaye nabula naye nga sibuze nti oba musajja oba bulenzirenzo kitegeera naye nge nali neekyaye nga negendaga sikola ki simanyiiyo ge nali ŋŋenda oba nali simanyiiyo nti oba ŋŋenda ntandikiddewo oba nkoze ntya naye natuuka okubanga neekyaye kuba waliwo otuuka ekiseera ng'olaba nga weekyaye kitegeeraokoye nga ndaba woddayo ku ssomero migo tusereete ewaka olina okudda n'okola emirimu gy'ewaka kuyisa kale nayita mutufu saafuna ku ssanyu era okubanga okwekyawo okwo kwenekyawo okwo kwe kwanviirako okubula nabula kati bwe nabula natambula butambuzi olw'okuba nti nali sirina kuba nabula nga nvudde nali nagenda n'ensoma n'ensoma okuva ku lunch time kati ku ssaawa 9 ne batugira akaddako okufuluma ebweru okuba nga tulina okubako betukola ki betukola awo we nabulira nentambula neŋŋenda kuba twali nali nsomera ku luwala luwala ebeera konko a kati eno eri konko b kati ku konko a kati gye nakola ki nempitira eruwala nentambula neŋŋenda nempitamu mpaka nakibizzi kati wenayita ye nakibizzi nekkirirayo wansi eyo emmanga obudde ne buziba kati ne binsobera obudde buzibye tolina gwogamba nti oba ono eyakututte oba ki oli mu kibira wekka neŋŋamba oba nzireyo eka naye nati wenaddayo eka ate emiggo kitegeera nensalawo nensiba omutima nembeeramu ekyo ekibira nasulayo ennaku nasula ennaku bbiri nga sina
gasina gundi yona yona ntoba nina gwenda byona ndi nekati nali osula enna kubiri mu kibira ngoli mwana muwala ate ngoli muto ate nga ndi muto walia te walia nali sirya kubanga nali sina sente ya nali sirya zina kuna zimala iranga sirya ngawatulaba embele no wadola bango mchalo natadde kasmailo ne bambi choino kumanya ayitamo yaitamo mbela nyinji omwana omuntu emyaka 10 nebi yabere mu kibira awaita agasajja wabere bi kugamba ebintu bena bene bisombera nga bimtu sako ochi obuvune shitegera so embele no sinyangu era gwe 99 mbutu fakuide mu good life beranga oyisa engalo maso oshitegera mkwano. So, weyongere mkwano tunyonyole singa. Kati olunaku lwali badde olwokusatu. Amazo surayo. Ne bajja abakyala bali babiri. Abakyala bali ababiri. Ne mbabuuza bulungi nnyo ne nfukamira ne mbabuuza. Ne bagamba ye omuwala ono ow'empisa. Ne bambuuza obeera wagwani. Ye wazze otya? Naye abakyala nabalimba. Nabagamba wabaddewo anfunidde omulimu naye omukazi namulinze natakola ki? Natajja kuntwala. Kati ne mbabuulira erinnya lya tata wange. Nimbagamba naye ate tata wange mukambwe nnyo ne bagamba erinnya lya tata we yaani kwenze yowere ne bagamba agenda kutemamu bimeka bibiri kitegedde kati bamanya nti tata wange mukambwe nnyo nagamba omu namugamba ne bagamba jja tukutwala ewaka ne ŋŋenda ewaabwe we nagenda ewuwe bano abaana be nasangawo ne batandika okuntiizinga naye omanyi nti batiizinga abaana. Binasanga ne batandika okuntiizinga ne bagira batya. Naye olw'okuba nti bali bantadde ku bulangu nga bannuunya. Kati nansitwa nantwala wa Chairmani. Ka Chairmani bwe yamutuuka n'agamba omwana bamunuunya kuba baali bamutadde ku bulangu nga bamukola ki? Bamunuunya. N'agamba kwata omwana omukole ki? Omuzeeyo ewaabwe. N'omusajja n'amugamba bawo omukyala. Bawo omukyala n'amugamba situla omwana ono omuzeeyo wa ewaabwe. Omukyala okuba yali annumira nga labanga embeera gye nga nyitanga mmanyi nti mukambwe nnyo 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 nnyo. N'angamba naye omajja ange nenkulambuze n'afuna gyantwala ne tunatambuza ng'angira n'angamba enkya ogenda kukeera ssaawa 10 kuba ye yali bano abasuubuzi nga basuubula ebigundi ebiki ebintu nyaanya biki ebyo nga babitwala ku kizinga. Ebyo ekizinga kyo baali bakiyita sese oba baali bakiyita tya sikimanyi wasinza kugamba nti nali nkimanyi kati ng'ayina muganda we ayagala omukozi omuganda we ayagala omukozi nga beera eno Kampala ali e Kasubi kati n'aŋŋamba kati ogenda kkeerawo nze bawange nja mugamba nti wakoze ki wadduse wabuze era ssaawa ezaawera 14 nankoonako n'aŋŋamba tambula ogende kuba ye yali asimbulaewo ssaawa 12 ne ntambula mu ekyo ekibira kuba ekkubo nga omanyi ebintu byomukyalo kyalo bebeeramu ebibirabira weze ssaawa ne ntuuka wali awantu we yakola ki we yaŋŋama natuuka ku ssaawa kuba ogeni waliwo natuuka ku ssaawa 2 nagenda otuuka ku ssaawa 2 ne mbeerawo awo nga sibalaba nga sibalaba ne ŋŋamba walaka naye anvuddemu kati wakati awo taata wakunoonya omuto ate taata we wagambye nti yali akwagala nnyo yali anjagala nnyo. Kati gwe ekirowoozo wakiggyawo okubeera nga taata ogenda okukola obukozi ate ng'olina taata we asobola okukwagala n'okulabirira. Taata yali wa safaali aba tabeerawo nga wajja abeerawo lunaku nga lumu olw'okubiri nnaku bbiri natamala nakola ki n'agenda. Kati kaŋŋambe nti byonna byonna yali talina kyasobola kumanya kuba nga we nkugambye nti wabeera balaga nti bakola ki bakwagala naye waavaawo nga batandika okukola ki okukyunya ate nga ali tosobola kugamba nti taata kamwe yabiza ebizibu byenkola ki byempitamu ali tosobola kifuna gamba nga tabeerawo tofuna chansi eyo okubeera ng'osobola okwogera naye tabeerawo tosobola kufuna chansi kubanga osobola okwogera naani ne taatawo bwe buzibu bwe nnasanga ebyomukyala tubiwulidde naye katuuyeko ne kusaidia omwami naye atubuliremu obulamu bwe mu bumpimpi bwali butya okubeera nga atuuka wanene waali ssebo bwogere abatulaba ogenda bannyumiza oba nnyonnyole wavaawa ngera omukyala w'omuwulidde mu bumpimpi mukwano nyabo nviira sayidi z'emitiyana ebaamunaanika mu luggya lw'omugenzi Ssentongomba Bali abasinga bamuyita Muyiga Misu naye yawummula obulamu bw'ensi
yavao ndoza chenda nga mumusambu ne tata wange navao kuminga biri ne mbera ko mubulamu bwechalo ne bunzi toyera ne mbera ko ne baganda bange ne tufuna obutakanya ne tata wange omuto bali bamulekedde kibanja kyange ng'omukuza bamuyitanga enula mugenzi kagwa kibanja kyange nakitunda nga nkyali mwana muto mu biseera bya 12 awo we naviirayo okulaba nga nzijja mu kibuga neeyiye kuba waliyo baganda bange nga bali mu kigobe nga bakuba bulooka era natuukira mu kigobe kuba bulooka gye nava ne nzijja ekawaala eno ne mpangisa y'akayumba kange nfunako nasooka ne mbeerako ne bannange nga bavuga booda ne baŋŋamba tujja kuwangako mu yaffe mpola mpola ndowooza ne nja nga nkwatagana nabo mpola mpola era kyavaamu ne banfunira siteegi ebwayise ku ssatu ewali ekipande kya waliddi w'enkolera kati ne nja ne mbeera ne mikwano gyange ne ntandika okuvuga nga booda mpola mpola ne bamanyiira nange ne mbamanyiira ne nfunayo munnange eyali mukwano gwange nampa ekipiki ekyo ne nkivuga looni ne nkimala naye bwe nakimala n'atampa kaadi yange n'ampisa obubyero giteeka awo butabeera na kaadi kuba abaserikale bwe bagikwata nga terina kijyogerako tebajja ginzirizira kye nava njiwummuza ne mmanya nti yankozesa ebyobwereere naye namusonyiwa kale saawa eno kyagala tugamba nti tolina mulimu saawa eno siina mulimu era ndaba nampuliriza nsaba buyambi ku saidi y'abalabi ba ttivi eno wandi muvuzi wa booda yenna ayinayo ekidduka anyamba nkwasaganyizeko ku lwa famire yaffe nga bwe mugiraba bankozesamu bukozesa kibaluwa ne bampaamu oluusi nenfuna oluusi ne sifuna era kati nakamala ennaku ssatu tuli waka maama w'abaana oyo engeri gye tukikwasaganya naye ambeererawo era mwebaza abatulaba bannange embeera mugiraba embeera si nnungi okutwaliza wamu omwami wuuno takola omukyala sigamba nti banaye omulimu alina omulimu guli awo nti gwetengeredde nti agenda kusobola okulabirira famire n'okubeera ng'akola ki n'okubeera nga agibeezaawo bannange mukwano kati mugenda kutunyonyola oba ogenda kutunyonyola maama w'abaana niwamusanga wa ng'ovuga booda ng'okuba matafaali oba kuba twandyagadde okumanya sitoori eno evaawa awatuufu maama w'abaana namufuna nga nvuga booda naye ngaera nkozesebwa kuba nakati nkyakozesebwa maama w'abaana oyo tulina gye twakwataganira mpola mpola ng'era emirimu yalina akalimu keke yali akola gye twasinkanira ne twegereziganya mpola mpola bwe twakaanya ne tubeera ewamu ntandika okukola omulimu gwa katonda ndooza kaakati olwo mwatandika kubeera wako sitoori gye nawuliddeko mu kupangisa era twasookera kawaala wano netuvaako ekawaala wano ne tugendako egganda eyo ne tubeerera ddala emyaka ng'ena mukamukamu kuvaayo egganda nga tufunye ewantu waffe wano ne tukubawo akasiisira kaffe okugira nga tubeerawo nga bwe tweyongerayo mu maaso mpola mpola naye nga tusaba ku buyambi batukwataganyizeeko abalabi ba ttivi eno kati kyenjagala okubuuza nti mwasobola okugula ettaka lino naye sente mwazijjawa mwegatta mugwe noono ng'emirimu gye mwali mukolamu oba gwe ng'omwami gwe wagula ekifo kino era twegatta kubanga enkulaakulana kubeera kwegatta mwabaana naye yayiiya nange nenjiyaayo ne twogereziganya ne tujja nga tusasula mpola mpola nakati bakyatubanjaayo nga babanja sente mmeka maama w'abaana oyo yazimanyi nsonga zino yasinga ozimbeereramu ennyo mbasiriyo luusi mukwano Brenda omwami atunyonyodde nti mwagula ettaka lino naye mujja nga musasula mu kibanja mpola so kye twandyagadde okumanya bakya babanja sente mmeka akya tubanja yo 15,000 ettaka lyo nga lyo mwaligula sente mmeka ettaka nga lyo twaligula 9,000 mwaka ki oba mugina emyaka oba edda eddaka eyo wakayitawo kati emyaka nga esatu baali baguze 9,000 bannayendoza ensonga mukola ki muzira
abafumbo baneno bambi bayagala okubeza obulamu bwabwe ne bagula ettaka lineero ne bayigula 90,000 n'essaawa eno bakyaba banje 15,000 balina obeezaawo famire balina okulya abaana balina okusoma kyokka ate n'ettaka kwe babeera kwennyininyini bakyaba banje ate nga ne we babeera wennyini tewali kugamba nti embeera yeeyagaza nti osobola okutuuzaawo famire n'ebeerawo nga muli batebenkevu embeera si nnungi ddala nga we mugiraba naye mukwano kati ogenda tunnyonnyola oba otubuulire ku engeri gye muyitamu gwe wandyagadde abalabi bakuyambe ki nze nganze boogere saba abalabi nga okukyokutukwasaganyiza ekyobuyambi okutuyamba ku buyambi ensonga y'okutuwaayo ku ttaka ne bali tuyirako wali ku nnozani ffe ne tulyekuluggusiza ne tuliteekawo wano bajja kuba batuyambye ekirala kati nga nze bwe siina mulimu nsaba mulimu yenna yenna abalinayo omulimu annyambe kuba nze ndi muvuzi wa kidduka sijja kulemba kirala nti oba ndi muzimbi oba nkyakuba bbuloka ekyo nnakivaamu era booda nali nzijidde mu 2024 nagitandika 2024 nakati era gwe mulimu gwe nnina gwe mmanyi mu bwongo bwange ne bwe mba naakazuukuka ne bw'ontumawa Kampala yenna singa kubanga mmanyikiddwa mu booda kati nsaba mulimu na buyambi bwakutuwa ku ttaka tujja ddi eyirawo tuve mmazzi gano kubanga n'abali eno yonna mbitooge mmange ettaka eryo baaliyiwa buyiyo kubanga amayumba ago gazimbayo nabatandika nabubaawo buno ngaera n'obulala bw'obulengerero bwe kityo nnyabo so abatulaba embeera yeeno embeera okwasa ennaku nelwakuba munanga ate olina okuguma oleme kubanga gw'oli naye ate kugamba omuteeka mu nnyiika ennyonyonyo naye nga embeera gye balimu bambi si nnungi mwami alina okubeera nga ayimirizawo famire neetayina mulimu ate ne wabeera bwennyininyini bambi wamunakuwaza kubanga alaba abaana be mutufu nabula essuubi ng'agamba bwa abaana leero ngenda baliisa ki y'abaana bagenda kwebaka batya kubanga enkuba oluusi etonnye oluusi amazzi gayingidde balina ogula ebyokulya tebalina we bayita naye nga n'essente zennyininnyini ze bayinza okukozesa ogula ebyokulya tebakola ki tebazirina so tugenda kwogerako ne Brenda naye atubuulire sayidi ye yandyagadde abantu bamukolere ki bamuyambe mu ki